Lieutenant Colonel Ronald Rubaale agambye nti Sacco zonna okuyimirirawo abazikulira balina okugoberera empagi ssatu okuli okugoberera ekyazitandisa n'obwerufu. Rubaale abadde akiikiridde minisita w'ensonga z'obwegassi ajaruna kyeyune kasolo n'ategeeza gavumenti bw'eri enneetegefu okuwa aba Sacco ssente kyokka n'abakuutira okulabira ku Sacco ez'amaanyi nga wazalendo ne Nabugabo spare parts ezaakafuna ssente okuva mu gavumenti zibayigiriza enkozesa yaazo. I physically came on the streets of Nabugao and said that physically info at that time, not recent, not far away, last year, and walked the streets, asking person to person, local to local, did you test part of the 400 million? Ssente wa ttiimu Thara Mugisha John Mushizomwe asibye gavumenti okubadduukirira nga balina bammemba obukadde busatu. Balina emigabo egyenkana miliyoni 2.5 bakeewola ssente okutwalira awamu miliyoni zisukka 2.5 kati wetu wetuyimbye. Saronga kande tone ssente bwa Nabugabo spare parts Sacco awadde abakulembeze ba Sacco ya NRM amagezi okulembeza amazima. Nebaza afandi Rubaale nti yatuyamba nnyo, Lieutenant Colonel Rubaale nti yatuyamba nnyo okututuusa wano wetuli. Abadde atambula naffe mu buli nsonga, bali yalwana naffe ne tufuna emiliyoni 2 okuva mu Microfinance Support Center n'olukaaga minisita Luna Kasolo na honorable minister ze yatuwa nazo zigenda kujja essaawa yonna tuzisuubira. Kye mbakuutira mubeere beerufu eri bammembazi bammwe mwongere okulwanirira omuvubuka ne bammembazi bammwe okulaba nga bakulaakulana ensi yaffe tugitwale mu maaso. Naye olwaleero tuli bazaale nnyo n'essanyu nti ngeri minisita honorable minister owa microfinance katuuse wano ate ng'asindikiddwa, tukakasa nti kati ssaawa eno buli kimu kigenda, emirimu gigenda kutambula bulungi, era tusuubira nga nze akiikira Eastern Region nkakasa nti kati region yange, kubanga nali nabateekateeka dda abantu bange paka kuva ku district level, sub county level, nenzija paka kuki ku sub region. Ssente bakulembeddemu Rubaale ne bagula woofiisi za Sacco. David Sekayombya, Ejudith Nabo, Kisaki Degree.